الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى. ولغانو مكرزا مبرزا أما تيندا مالونجي إرام الجفو الله سبحانه وتعالى. Allah jalla wa ala musaba soksa sala ko ne mirembe je ko wati wa umbaka Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa sallam uruganda mpuliriza tchagena maso bili tabarak wa taala no musomo gafe okusoma mu kitabo shahadatu anna Muhammad rasulullah okujukizamu kitabo echo cyo tusomamu cyawandikwa muganda wo aitwa Abu Aisha Musa ibn Muzammil Sirwanga irangu yumusumisa mumusumu guno bithi nila guno gumusumu gwafe ugwe kume tano musumu juu neji isi tuze tulaba kunnabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama yani ukulaba ululiolo kusaidi ya tatawe ni ya mamawe ukulaba ukuzari wa kwi nishawe ya zari wa mu nifuji ya zari wa ukulaba ukula kwi sallallahu alayhi wa sallam Israeli yovubuka amirimo jia kola na biche byagwao nga muvubuka alayhi salatu wassalam okwaso ko mchala we aitwa Khadija radhiyallahu anha etugenda nga kwa biidhinillah embere zenjawulo tulaba yemu kubitendo bye bye chikula che sallallahu alayhi wasallam nokulaba yemu kubitendo bye neisai alayhi salatu wassalam okutuusa olunaku lwajjo utwatuse okulaba emu kwe muyawulide nabyo biyawulide nabyo sallallahu alayhi wa sallam okujjukisa muganda okitiibwa kitabu kino kirimu chapters 2 okusula 2 na chapter esooka eyogera ku mbaka Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam kumutegeeza yani nge tulabye biidhinillahi nga tuze tulaba chapter eyokubiri yeyogera ku kigambo shahadatu anna Muhammad rasulullah kukirizo mbaka Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam impajize chigambe chucha shahade yo bichebe chimirizao bichebe chikendeza pozina bichebe chita edatu jakula abuithi ni lama aseyo ni mteko jaba antumukawu kana kushahada tuanna Muhammad rasulullah ulugano mkuzi chikendwe chiri mwumusimu jino wangela kulaba mbaka Muhammadi sallallahu alayhi wa sallama yani kubanga bulijuu nga barabi bagama nti man la yarifu shay'a adahu umuntu atamanchi ntu ulumafu kwa mnabi wacho banji bacha wa mbaka sallallahu alayhi wa sallam ni watamugubiri ya watamukizo la kubati wa mmanyu utesanga na amu wa mukiriza bakula hivi kendeza shahadeno kuzi ni bijita mumbere yo kumujemera ena buru abatamanya mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kani kibanga cyetagisa ukubiranga tungira ukugira kumbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam no kulaba ukumukirizo kutuf okwanna madala kubira kutya naam lero tugenda kutandikira biidhinillah tugenda kulaba emu ku byamagero bye sallallahu alayhi wa sallam eyimu kuyamagerobye sallallahu alayhi wa sallam mubimu yawulide bitwalabye bitwebye waguru mu kitabawo bitwabire gulo mu masomo gwise mubimu yawulide bitwabire waguru bingi mubyo ebiri mubyo mubyamagero bye sallallahu alayhi wa sallam katika Qur'an Qur'an cha magero che sallallahu alayhi wa sallam ejinyo kumuntu ali assalam cha magero che twache mubyo moya wulide okulaba mu maso ne mabega twache mubyo moya de nenga cha magero che sallallahu alayhi wa sallam tuzo kongera ko kuyamagere byo tuongere ko bino wamanga iyo twabiwandika mu kitabo kino byamagero bye sallallahu alayhi wa sallam Allah byamuwa mwe mwali omwezi okwe ya samu bitundu bibiri
warabu baagula banga gweyeesizaamu ebitundu bibiri, bamusaba agwaseemu ne bagula banga gweyeesizaamu ebitundu bibiri. Yalla akyogerako mu Qur'an, iqtarabat saatu wanshaqa alqamar, omwezi gweyeesizaamu ebitundu bibiri ne bagula aba bonna naye munnanga Allah byawandiikira okukkiriza ne bakkiriza ate byawandiikira obujeemu bweyongera kubeera nga bajeema. So Allah abe ngaatukuyingiriza. Dambi ya Maghribi sallallahu alayhi wa sallam amazzi okuva mu ngalo ze, basaba ne bafuna wudhu. Lumu basaba be radiyallahu anhum baggwibwako amazzi ga wudhu Oweekitiibwa alayhi salatu wassalam, n'ateekawo engoye ze ne ziwera nga zivaamu amazzi ne bafuna wudhu. Era mbya Maghribi sallallahu alayhi wa sallam okuyinjwaza emmere ebadde entono nemala abantu nga bangi, ekyaliwo mu byafaayo kyabiriwo embeera ez'enjawulo ozo lumu mu kusima oluwonko obagazatul khandaq, omubaka sallallahu alayhi wa sallam yagenda ku mmere nga bamuyise nagenda wasaba bonna, mmere yali ntonotono naye Allah subhanahu wataala nabiranga amwe ekyamagero neefuuka mpitivu neemala bonna. Era omubaka sallallahu alayhi wa sallam lumu saba yeyita saba Abu Hurairah radiyallahu anhu naamu ekikopo kyamata, saba enjala yali emuluma nnyo naye namugamba agenda ayite bonna bahlu sufa, banne bonna bahlu sufa baali basula mu masijidi ne bajja kikopo kyamata kimbwe kiti. Abantu olumu baabeeranga bangi nga batuuka ne mu kinaana, olumu baatuukanga ne mu kinaana, naye Abu Hurairah bonna n'abawa ne banywa ne bakkuta mpaka namugamba naye anywe, n'anywa n'akkuta, n'anywa n'akkuta. Kati emikubi y'amagalabi omubaka Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam okuyinjuwaza emmere ebadde entono n'emala abantu nga bangi, ekyamagero kye Allah yali yakimuwa. Era ebimu ku by'amagalabi omubaka Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam ezimu ku nsolo zaamuvunnamira, swaba omu yalina ensolo ze zaali bbiri nezimutabukako ennume neyimutabukako n'etabuka naagenda n'ayita omubaka Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam, ensolo yali omubaka wakitiibwa alayhi salatu wassalam, ensolo n'ebiranga evunnama n'evunnamira nabbi Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam. Era emu ku byamagalabi sallallahu alayhi wa sallam emiti okumuvunnamira, emiti gyamuvunnamira alayhi salatu wassalam. Ebintu bintu byogerako mbufunze naye nga twagezaako biidhinillah okuteekamu byennyini ebiriko obujulizi obutuufu n'okwesamba ebitaliiko bujulizi butuufu. Ebiku yamagalo byombaka Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam omusege gwajja ne gwakaso gwa nabbi we alayhi salatu wassalam, omusege solo. Era ebimu ku yamagalo byombaka Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam Allah byeyamuwa, yali yamuwa okuwonya abalwadde ng'awonya omulwadde biidhinillahi taala, mubo mwabo byeyawonya mwe muli sahaba ayitibwa Ali radiyallahu anhu yamuwonya biidhinillah. Sahaba oyo omubaka Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam lumu yagamba ngenda kubeera nga mpa bendera yogenda mu lutalo ngenda kujuwa omusajja nga Allah mwagala nga naye yagala Allah. Ali najja n'abeera nga agimuwa naye Ali yali alwadde amaaso, omubaka sallallahu alayhi wa sallam n'agafujjamu amalusu eriiso n'ebeera nga liwona. Era mu kuwonya abalwadde omubaka sallallahu alayhi wa sallam yasiimula ekigere kya Abdullah bun Atiq nekiwona. Abdullah bun Atiq ekigere kyali kirwadde omubaka sallallahu alayhi wa sallam n'akisiimula nekiwonera ddala bulungi. Era mu kuwonya abalwadde omubaka Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam sahaba ayitibwa Jarir yali ayina ensisi ngubatula ku nsolo ensisi zimukwata n'agwa ekigo, omubaka alayhi salatu wassalam yakuwa mu kifuba kya Jarir oyo radiyallahu anhu n'ataddamu kugwa ng'atudde ku nsolo ye. Ate omubaka sallallahu alayhi wasallam kukigambo ky'okuwonya wabula tiyakuma ku kyakuwonya buwonya abantu biidhinillah, yawonya n'ebisolo kati nga bwe waaliwo engamiya nga ndwadde nabbi sallallahu alayhi wa sallama
n'akuba okugulu kwe ku ngamiya n'esituka n'ebeera ng'esooka ensolo ezaali zigisinga okutambula ewunye mpaka agikubyeko okugulu n'ebeera ng'ewona. Ebyo byonna bya magero bye alayhi salatu wassalaamu, ebikolwa ng'abakkiriza ne beeyongera obukkiriza, n'abadde batalina kukkiriza ne beera nga bakkiriza, ate Allah byagirira obunanfuusi ne beeyongera mu bunanfuusi bwabwe, nibagira emitima okusigala nga mikakanyavu negyongera kubeera nga gikakanyala. Naam, mu byamagero by'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwe muli okutubuulira ensonga nyingi, mwebyo ebigenda bigwawo n'ebyagwawo, tubuulira ebyaliwo ebitaaliwo, ebyaliwo nga tannakubaawo alaihi salatu wassalam, bingi byatunyumiza mu byaliwo nga tannaba kubaawo. Nga byatunyumiza waliyo omusajja atambula nga atambula mu ngweze nga zikweya, Allah n'amumisa ettaka akkirya mpaka kati. Byamagero bye kwe kubeera nga atubuulira ebyagwawo n'ebigwawo kati, ebigwawo nga tubirabako n'amaaso gaffe mpaka abyogera myaka giyise. Obyo kati nga ng'okuba nga wajja kujja bannabbi ab'obulimba, ekyo mpaka yakyogera, twajja kujja bannabbi ab'obulimba era ekyo kigenze kigwawo, bali abayitirivu ddala basaasaanye mu bitundu ebiyitirivu nnyo, ekyo mpaka yakyogera kyamagero ki era kyongera okukakasa obwannabbi bwe alaihi salatu wassalaamu. Mwe byatuli ebigenda okubeera nga bigwawo era nga webiri kati tubirabako obwenzi okusaasaana, kijja kutuuka okubeera nga kizibu okusanga famire etali mwana wa bwenzi. Bwe kiri kati obwenzi buyitirivu nnyo, obw'embeera zonna ez'enjawulo, obulina layisinsi n'obutalina layisinsi mu mbeera nnyingi nnyo, ebyo byonna omubaka ayogera nti bigenda kubaawo, bigenda kubaawo kwongera kulaga bwannabbi we sallallahu alaihi wasallam. Mwe byatuli ebigenda okubeera nga bigwawo ye riba okusaasaana, bantu bajja kulya riba nga n'abatajiridde mpaka nga n'abatajiridde wake n'amufuumuukira. Riba kati eri mu mbeera ez'enjawulo, erimu mbeera amakubo mayitirivu nnyo, sonya looni saaviisi, simanya saaviisi biki bingi nnyo nnyo biri mu riba. Kati riba mpitirivu nnyo, kyo mpaka yakiranga kigenda kubaawo era bwe kiri. Mwe byalanga ebigenda okubaawo byonge kulaga ebyamagero by'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ennyimba n'ebivugo okweyoleka. Leero kati olaba abayimbi edda baali bantu ba wansi nnyo era nga babajerega babayita badongo, naye kati ensi esitula abayimbi era buli mwana kati ayagala okuyitimuka n'okututumuka okulabikako mu nsi ayagala kufuuka muyimbi. Ebyo byonna bubonero bwa nkomerero. Ebyo byonna tebitegeeza nno mbuulo tujja kuba tuli bulungi, biraga embeera embi gye tunaatutuuseemu, kubanga obwenzi okusaasaana neriba okusaasaana ne nnyimba okubeera n'ebivugo okubeera nga byoyoleka mu bantu, omuyimbi atuka okubeera nga atwalibwa nga wankizo mpozi n'okusinga omumanyi, ebyo byonna biraga nti omulembe gujja kuba gumaze okubeera nga gwonooneka. Ate baganda bemba buli omulembe tegwonooneka nga gwo, wabula omulembe gwonooneka bagulimu era n'omulembe gulongooka bagulimu. So Allah abe nga atulongoosa ffenna. Mwe byatuli bigenda okubeera nga bigwawo, omwenge okubeera omuyitirivu bantu kalina okubeera nga bagunywa nga obuyita amannya agatali gaagwo. Katulwayo waliwo nawuliddeko nti wali abaakola omwenge nebaguyita Islamic whisky. Subhanallah, ebyo nno mbaka yabiranga n'abyogera era biri byamagero bye, byongera omukkiriza bimwongera bukkiriza n'okunywera ku ddiini ye n'okubeera nga yeekwata ku mazima nabbi we sallallahu alaihi wasallam yaleka asomeseza geyalekawo. Era mwe byalanga ebigenda okubaawo sallallahu alaihi wasallam eraga byamagero bye abakyala okubeera abangi ate nga abasajja batono. Bwe giri kati yagala kijja kutuuka ekiseera nga omukyala omusajja omu yeetaaga kubeera nga atwala abakazi 50, olwaleero baana abawala bangi mu maka mangi, ja kusanga omusajja azaala abaana 10 abalenzi babiri, ayinako abalenzi basatu, abasajja babiri nga takyagala kuwasa nga badduka obuvunaanyizibwa nga n'abakyala tebakyasobola kubeera nga bafuna basajja bawasa. N'okufa kufuuke kungi nnyo, bakyala bafuuke bannamwandu babeere bangi n'atanafumbira bangi, kati nnamwandu yaba afumbirwa
watanawo kufumbirwa kuya bafumbirwa kanoyo kya kyala kya fuka banji atenga abasajja batono iranga bumukitaba kigena kyeyoreka namwe byatubule bigenda okugwawo ngekubutanawo kubeerawo okulimba okufuka okunji bannanga okulimba lero nga ku YouTube ku WhatsApp ku Facebook ku simu ku kimbera zonneze enjawulo katwafuka obulamu omuntu atalimba taba mugunjufu omuntu ayogera mazima leero fala uyu fala mu kugula ne mu kutunda ne mu mboozi zabyo n'enkolagana okulimba kwe kukola kati Allah atulongoose bannange byonna omubaka ebyogera bimaze okubeera nga byoyereka era mu ebyayogera bigenda okubaawo okutta okubeera okungi leero omulaba ku makya n'eggulu ono bamusazeeko obulago oli bamufiji okutta kufuuke kungi nnyo omubaka yagamba kituuke n'ekiseera nga ase tamanyi lwaki asse negwa ase tamanyi lwaki wamusse wabula kutta busi bantu batta bannaabwe mu nzita ey'enjawulo ekyeyonoonere musajja yagize mukyale batabuseemu zimanya olukumi lulolupe yamusazeeko obulago bagize bagire okutta kufuuke kungi kutta okufuuka okungi yombaka yabeera nga akyogera kimu ku bigendo ebiraga byamagere bye yabeera nga atubulya kubanga byamaze okubeera nga bituukirira mu ebyo byatubulya ebigenda okubeera nga bigwawo nga era nga byaguddewo ebiri okuwunda emizikiti ombaka yagaya yekiwuuna bajja okubeera nga emizikiti bagiwunda nga bwolaba omuntu bwawunda olugoye omuntu akola olugoye naluswan kati ng'essaati negibayita checked giraba erimu kano erimu kali nosanga olugoye olulimu amabala kati bantu bajja kuzimba emizikiti nga batebagizimba kabonero kabi ngera bwekiri kati emizikiti mingi bantu balowooza nti kwe kulongoosa si kusonga kwe kwonoona okutonaatona emizikiti nogiwunda nogitonaatona okwo kwonoona kwennyini sikukkirizibwa naye omubaka yakyogerako ebino byamagero bye sallallahu alaihi wasallam era mu ebyo yatubuulira mu byamagero bye mu ebyo bigenda okugwawo omubaka yatugamba abantu bajja kubeera nga okugayaala ku sunna ihmaalu sunan okugayaala ku sunna bannange okiri kati ku mulembe gwaffe guno leero omuntu ayogera sunna abantu bamulabanga ekisirusiru ekiri awo sunna ali kati kasita bafuna mamithabu fairu wala yuaqabu taarikuhu bwekikola ofuna empera bwetakikola tofuna musango nofuna akadirisa n'obufulumiro bwe bayitira sunna busunna sunna sunna busunna kantu bakaale ku sunna bakakanyi sunna balabe nga sunna si ensonga ina okuteekebwako essira akabonero kankomerero nojja kuba weesiimiggwa alaba nti sunna nsonga nkulu era ng'oteekeddwa okubeera ng'ogiramusa n'ogiteekako essira mu ebyo byatugamba ebigenda okugwawo okugula n'okutunda obufuzi okugula n'okutunda obufuzi obufuzi ogenda kubeera bwakugula era nga bwakutunda kati nga bwe kiri teri ayisimbye batagaba sukaali bagaba sukaali bagaba eminyu bagaba emitwalo buli bagenda ku stage za bodaboda balekayo 10 bagenda mizi balekayo za seminti kati obufuzi bugenda kubeera bwakutunda nakugula nga bwe kiri kati mpaka byonna abyogera webiri bimaze okubeera bituuka ebiragowo ebyonna byamagero bye sallallahu alaihi wasallam era mu ebyo yatubuulira poliisi okubeera ennyingi kathuratu ashuruta poliisi okufuuka ennyingi leero bannanye poliisi nga yabika bingi waliwo eyeibomboola waliwo ya trafiki waliwo simanya flying squad waliwo simanya ntera zimu poliisi zabika bingi nnyo poliisi okufuuka ennyingi police posti zanazo okufuuka amaduuka wali police posti wali police posti newali ebyo nno omubaka yabiranga bituukiridde weebiri omukkiza ye bwabiraba allah gwadde okutegeera ku nsonga ezo yeyongera imaani yongera kukkiriza omubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallama n'akamanya nti omubaka sallallahu alaihi wasallama huwa sadiqu almasduuqu yayogera amazima ayina okubeera nga kakasibwa byonna yabyogera bituukiridde weebiri nebirala bikyajja biyitirivu nnyo byeyogera sallallahu alaihi wasallam byonna biragama byamagero byebyo era mu ebiraga ebyamagero byomubaka sallallahu alaihi wasallama yatubuulira ebigenda okugwawo abakyala okubeera nga bambadde naye nga bali bwereere allahu akbar nisaun kasiyatun ariyatun bagenda kubeera nga bambala naye ngaate bali bwereere wallahi weguli
kabe musiraamu olwaleero, batono nnyo abasiraamu, bakyala abasiraamu abambala naye nga tebambadde. Banja bakyala abasiraamu bambala n'ateeka wano lukadde, ennaku zino lukadde luno lwe bawagika ku mutwe waggulu, n'ambala akasaliya ne kamukwata bwe kati, ne kakola fitingi, ne kakola ng'amasavu, ne kalaga figa, n'atambula mu kkubo n'agamba alhamdulillah hajati wuuyo. Naye bambye ng'ali bwereere, kubanga sayambala ennyambala bweti aba ali bwereere. Kati vva ku oyo waliwo bano abambala obuteetiyo obumpi, ne balaga ebisambi, ne balaga amakundi, ne bagamba bambadde naye nga bali weeri. Yonna mbaka yabiranga alayhi salatu wassalam, n'agaana okugamba mbaka Muhammad sallallahu alayhi wasallama ku nsonga eyo, wajja kujja abasajja nga bajja mu bintu nga bizimbe, babisimbe ku mizikiti, muvengamu abakyala nga bambadde naye nga bali weereere. Ilanuhunna, mubakolimire, fainnahunna maluunati, kubanga bo bakolimirwe. Ebintu manyi mbaka byategeeza ze mmotoka bahaji zibavuga kati ze mmotoka ezo haji nasimba mmotoka mu nemuvaamu omukyala nga mukyala wa haji abyudde obumwa abyudde asize obusige akutte ogusawo enaki kinadda akabina ayingira masjidi. Byonna mbaka yabiranga sallallahu alayhi wasallam, mukkiza buli wabiraba wallahi yeyongera kukasa mbaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nayunga n'okutiirira omwoyo gwe n'amanya nti enkomerero y'omutuufu اقتربت الساعة وانشق القمر. الله قام اقتربت الساعة وانشق القمر. إن كمري ريسين بدي إن كمري ريسين بدي نكتمكم بكى صلى الله عليه وسلم نكتمكم بكى محمد عليه الصلاة والسلام. تلونغو سبكى مبانج تلونغو سبكى غاندا بانج لومجوري لونغو سا لونغو سمكابو لونغو سيرمو لونغو سيرمسي قدمنا gutwenyiza Allah subhanahu wa ta'ala nabbi wa fibya yugira byonna byamagero mubirabye byonna byatubuulya teekira nakutuuka bitono nnyo bitono nnyo. Bwe ugenza okutema atema n'otunuuli amanyiga egibabiwandiikako ebisinga mu butuufu bimaze okubeera nga byewereka mu ebyo ebitono kujja kubonya obuli obunene obutaano butanaakujja naye bino ebitono byonna ebisinga bimaze okubeera nga byewereka. Allahu musta'an. Sallallahu alayhi wa sallam atusaasi atusonyi baganda bamwe ebitiibwa. Kale n'ebirala biyitirivu omubaka byatubuulira olw'ebiraga ebyamagero bye sallallahu alayhi wasallam nga sibitadde mu kitabo kino, agala okugaziwa ku nsonga ezo ze twogeddeku waggulu n'okubeera ng'amanya ensonga endala asoma ebitabo byayogera ku byamagero bya nnabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallama, okugeza nga albidayatu wannihayatu ekya Ibn Kathir rahimahullah, Ighathatu Lahfan Ibn Qayyim rahimahullah, الشامل الصحيح في الحوادث والفتن التي أخبر بها النبي محمد صلى الله عليه وسلم أمته ثم سمد حبيب محمد مواصلي، دلائل نبوة شاء البيهقي، صحيح معجزات الرسول صلى الله عليه وسلم من كتب العلامة الألباني رحمه الله ثم سمد أحمد الناجي، أشراط الساعة ثم سمد يوسف الوابل، اليوم الآخر ثم سمد إبراهيم التوجري na wagayiruhu wagayiruha. Nebila litawbiti divunyu nebiyayu gira kuyamagiru yumbaka Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam. Baganda angibitiwa ibibuku yamagiru yumbaka Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam, wajitu imanya tuongiru kumukiza na kumanya mutufu labio na biatu kirijadda biyo nabida gubuni newe alayhi sallatu wa sallam yudabi unge kukakasabwa nabi we. Allahu akbar. Biyo na walabi kwa tibino yotu bidabiyeko tubirabyeko byatugambi bitukakasa ddala bwe nebiri byatugabya rulaganyisa bitugenda okusinkana nga tufudde gyebiri n'ebyenkomerero gyebiri buli kimu kyonna kyatugamba yogera mazima merere sallallahu alayhi wasallam. Naam, nga tumaliza okulaba ebimu ku byamagero bye sallallahu alayhi wasallam, katugende maaso n'okulaba agamu amannya ge sallallahu alayhi wa sallam, amanya ge asma'uhu sallallahu alayhi wa sallama. Tuchali kunsonge gamba nabi Muhammadi sallallahu alayhi wa sallama yani omumanye obinga mulabako alayhi salatu wassalam kaannaka tarahu ngolinga mulabako nankudetu mulabako ningolinga mulabako alayhi salatu wassalam umwagala wa fuyu sallallahu alayhi wa sallam. Watunga bagala bazanyu emizanyu nibabanoonyerizaako nibabamanya yazaaliwa ddi mukwano gwe yaani yayenda kwani akayenda emirundi emeka byonna babimanya. Naye ggwe lwaki toyagala nabbi wo munoonyereziiko mumanyi at least omanye akatuntu n'akamukwatako tobira mubali abatamanyiddeeko ddala ku maka asma'uhu amanya ge sallallahu alayhi wasallam. Allahu akbar. Omubaka sallallahu alayhi wasallam ayina amanya mangi, ekyo nno kiba kitegeeza kathuratul asma'i
دالة على عظم مسمى. الله أكبر. شيخ أيتوا عبد العزيز آل الشيخ مفتوى سعود عربية تغامبا كثرة الأسماء شوكو برانغو مبكا إنا من يمانجي دالة ونجي بامان يجي بامان شبا شراغا على عظم المسمى بنيني بويو أيتوا بامان ياغو والله بنيني صلى الله عليه وسلم كتاتو كم دا يالله سبحانه وتعالى تاينا كتين من الشتين نمبي تاني والله جل وعلا mubiyar wudi Allah tayna ku biranga atini bana shindo chum nambi ya wudi Allah subhanahu wa ta'ala na ye munene umbaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam munene bati ari mwetu waze nyunge tu achira bi sallallahu fina tukwate ku baganda bange uloko umbaka sallallahu alaihi wasallam munene iranga mushukurum era mushukurum mumbera ye yobuntu embera ye yobuntu amani bawu kana ku mwendo gwa manyagi baya ukana aina amanya meka alina amanya meka bacha ukana mu naye wanachimanye naye abagamba nti gatuuka mu lukumi awo basuufi abazuuzi mu ddiini tigawira lukumi ekituufu mbaka sallallahu alaihi wasallam aina amanya amanya ekituufu mbaka sallallahu alaihi wasallam amanya ge manji era amanyi banji abawandika ku manya ge naye tegatuuka mu ogwo omuwendo ngomanyi aitwa Bakari Abu Zaid rahimahullah yatubu ila mustabachi almanahi allafudhiyya kitufu mbaka aina manya manji era manya manja wani kakumanyagi abainja ula wani kakumanyagi na yete gatu uka muendo ganti galiru kumi aganti galiru kumi uyu msufi ateba msufi wazuzi muddin agama kumanyago mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam agali kubu julizi wabutufu wabutufu baule wa kebogira agali kubu julizi butufu agama kumanyagi agali kubu julizi butufu gerinya Muhammadun eryonno lyerinnya lye eryobwebange era lisinga manyage gonna erinnya Muhammad Allah yali mwita mu Qur'an suratul fatih aya biri mu mwenda suratul ahzab aya makumi ana suratu Muhammad aya yokubiri suratu ali imran aya chikumi ana munya Allah wonawo mwayagya kulinnya Muhammad ngaalyatula nti Muhammad enyeri Muhammadi litegeeza oyo abantu gubatendeza mu bungi oyo atenderezibwa mulundi ku mulundi ekyo nno munda wakyo kirimu kiba kirimu makulu ki munda wakyo kirimu okumwogerako obulungi lwakwagala na kukulumiza na kuwa kitiibwa ombaka sallallahu alayhi wa sallam tumwogerako obulungi lwakumwagala na kumugulumiza na kumuwa kitiibwa sallallahu alayhi wa sallam singumu gira kubu lunji nga ato mchawa wabu na mfusi alayhi salatu wa salam era umanya gis sallallahu alayhi wa sallam mwemudi nye itwa ahmadu nye ahmadu Allah ya idogira mkurani suratu asaf ayo mkaga katu wakala kama nye habiri nye ahmad muhammadi tuliyabi mkurani ayo zenja uro atene nye neri nye ahmada musuratu asaf ayo mkaga era mumanyage ombaka sallallahu alaihi wasallam muli mugano wa manga agali ko bujuzo butufu na biyu tauba na biwo kwenenya Allahu akbar yajjanu yajja tusmisu kweniza Allah subhanahu wa ta'ala wadi mushiki wabi mushiriki beniza Allah jalla wa ala basonywe Allah gamba ngagamba bakafiri afara ya tubona ila Allah lwachi bininyiza Allah nova ku masabu nova ku yoksinza ibita Allah nova ku misala ba ni madairi Allah wallahu ghafurur rahim Allah musonywe ram sasi kati nabi tauba nabi wo kwenenya butwininya Allah atasonywa yatusmina nabi nga nabi wa kwenenya manyagira nabi urrahma nabi wo kusasira twala ma mimi ku bitano byo kusasira sallallahu alayhi wa sallam manyagira umbaka sallallahu alayhi wa sallam agaliko bujuzo butufu ye al-aqibu kitegeza taina nabi naluvanyu malwe iroye nana abo ni be pampale kana ita nabi uvanyu umbaka sallallahu alayhi wa sallam uyu mukafiri sisongo umbaka wali mulamu ubango umbaka mazuku beranga afude tujja kongera kira amase yo insha Allah katutuse ku chapter yo kubiri kusule yo kubiri chinga kasane musomo gwafuguri ogwe saidi eliendala oguli kuyibuza ebigumuzo ku bikolo by'eddiini ensonga eyo twagirabye biibi nabazi bagoyera omusomo ogwo era mu manyaga mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama ayitibwa almahi litegeeza ki Allah guyasimuzawo naye obukafiri Allah yamusimuzawo kasita yamutuma yasimulawo kiyitwa obukafiri obwengeri zonna
obuwangwa n'emiziro n'ekizira byonna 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 omubaka ebisiimuulawo era bakyabiriko bali kukyamu omubaka kyejja okubeera ng'asiimuulawo era agamu ku mannya g'omubaka sallallahu alaihi wasallam alhashiru litegeeza ki litegeeza oyo abantu gwe bajja okuzuuka okuzuukira wansi w'ekigere kye twakirabye ku bimu yawulidde yagenda okusooka okuva mu ntaana era yagenda okusooka okwambazibwa era yagenda okusooka okonkwa nejjana kati ayitibwa alhashiru kitegeeza oyo abantu gwe bajja okuzuukira wansi w'ebigere bye fenna tulina okuzuukira wansi wa kigere ky'omubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallam nojja kuba weesimye wallahi yafiira ku sunna ojja kuba weesimye yafiira ku tawhidi ne sunna gwena kuzuukira wansi wa kigere ky'omubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallam naye ddala ddala bw'obanga wagaana omugoberera onaazuukira otya wansi w'ekigere kye wagaana omugoberera wagaana okubeera ku tawhidi ne sunna basalawo ogende mu shiriki ogende mu bid'a ogende mu khurafaati sola tukwate kufina era gamu kumanya g'omubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallam ayitibwa almutawakkilu ekitegeeza eyeesigamira Allah ensonga ze zonna zali zakwesigamira Allah Allah tumwesigamire tumukwasa ensonga zaffe zonna entono nenene yenanyini kutumalira wa ala allahi fatawakkalu Allah gemba mwesigamira in kuntum mu'minin bwembanga ddala muli bakkiriza olugando mukiza mpuliriza ayagala okugaza okumanya ago gannabbi sallallahu alaihi wasallam wanutwogeraku katono okusinza ku kitabu nga wekifaanana era twateekamu katono kati ayagala okugaza okumanya gannabbi sallallahu alaihi wasallama asoma ebitabo byawandiika ku mannya ge kati nga ashamailu almuhammadiya ekya tirimidhi rahimahullah الشفاء بتعريف حقوق المصطفى صلى الله عليه وسلم ثم يتوى القاضي عياض رحمه الله السبعة والسبعون السنية لأسماء خير البرية ثم مهندس أبو إسلام أحمد بن علي نبي لعلي بتوبين جنيو نحن مريزة ولغان ومكيزة وكاني يمكن بتوبيا بالنبي باسوكا كتنغة التوراة إنجيل bayo giragamu kumanya gani nabi Muhammadi sallallahu alayhi wa sallama ericho manya ito Albani rahimahullah mustawi jiba sahih usatu nabawiya yachitunyura bulungi na chitula gabulungi nyobudde yono tuna mukitabe echo jja kukiraba yetobire byasoka tawra na injili bayo giragamu kumanya gani nabi Muhammadi sallallahu alayhi wa sallama kwa byamulanga era mukwekanya mumanya gani nabi sallallahu alayhi wa sallama gana ngichimaye temuli muli nyalitwa twaha ne yasini غيبن قيم يطول يوم تحفة المولود ني بكر أبو زيد متسمة المولود باركوا كسلوات وغامبا ممانيا غانا بيتمولي مني يطول طواها نياسيني نانكوا دان تبانج ومانيا تيمبكا أغامو كمانيا يطواها أهتر ياسي أغو تسمى مانيا تيغاري ممانيا يرمو كونغيرا كوي كان يمغانا ونشبا تماني إيشيغامو تشونا إيشيغامو بلونجي نينكيزو ومونتو غباتو ما محمد وبا أحمد byajja okufuna ku kiyama kijweteke taina nkizo yonna tegwa kwa kutwa Muhammadi oba gwa Ahmad ambo ine nkizo joyo okufuna ku kiyama teriyo kulwaki tewali nkizo yajja kufuna bwana abanga takoze mirimu mitufu ngani tauhidi talina kimanye Allah ejana tajigabanga asinzira kumanya gregani nze Muhammadi atubole Abdullah tuchimanye tewali na Abdullah Abdullah bin Ubay bin Salul ya Abdullah bin Ubay bin Salul saba nafus fi darikil asfali minan nar fi darikil asfali minan nar ali mukogusoka mu muliro nejukira nabiya ganti amanya Allah gasingo kwagali ya Abdullah ni Abdurrahman na yoyo Abdullah bin Ubay bin Salul ali muliro gusoka mu kati Allah janta tajiwanga asinzira kumanya asinzira kumirimu bin mujejigino fuke nsonge tuwese jana emirimu emitufu egiri ku tawhidi ne sunna okola lilla kulwa Allah atenga ogobera mbaka Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam bagana ngi bitibwa tugina kuma olero musomo gwa fabidhi nilla gususe ne mudda chikaze tyo kuma ko mbaka ogina okumwogera ko mbutufu latu yagala kumaliriza banange naye obudde buno obudde buzibu ati ne mbera za fezo okuliza nazo sinyangu mtwara bangu musomo ogutuka musawa namba gumukalubirira ninga tugira ku nabbi songa baba agenze kuliza film inzo nokumalisa wa 3 ngateza amaso no mutweta yagala kubiranga kuteka kutaka neka tukomao bidhi ni Allah taala mundi okujja kumusomo gafugo kuno mukaga tubina kufanya ko kulaba halatul arabi wal alami qabla bi'atatihi sallallahu alayhi wasallam embera yabo arabu
n'ensi yonna ng'omubaka tannatumwa sallallahu alaihi wasallam. Baali batya. Ono tusemberera okutuuka ku kigambo kye kyennyini shahadatu anna Muhammad Rasulullah. Tukyali ku nsonga zino tuzimanye kuba tuzyetaaga okuba nga tuzimanya ku mbaka sallallahu alaihi wasallam. Halatu al-arabi wal-alam qabla bi'thatihi sallallahu alaihi wasallam. Embeera y'abawarabu n'ensi yonna okutwalizaamu yali etya. Mbaka tanatuma embeera y'ensi yonna n'abawarabu twaza embaka tanatuma yali etya. Tugenda okutandikira musomo gwaffe ogwa 16. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.